Gwankumi bibiri kumi na musanvu, enteekateeka ya luwalo lwa fe ezeeyongera okujjumbirwa okuva ku bukadde 2012 n'emitwalo 19 n'ezigwamu okutuukira ddala ku bukadde 6,504 n'emitwalo 4,000 omwaka gwankumi bibiri abiri mugumu okusinziira ku mbalirira z'Obwakabaka ezize zisomebwa olwaleero eggombolola 5 okuva mu ssaza ly'e Bulemeezi ze zisose okuleeta oluwalo lwa bukadde 15 n'emitwalo 81 6,000 nga zino zivudde mu ggombolola okuli Mutuba gumu Ngoma, Musaale wa Kyato, Mutuba 8 na Kikamulo, Mutuba 5 wa Busana, ne Mutuba 12 Katikkiro, nga waliwo ne ggombolola emu evudde Ebuddu, Mutuba 9 Kamungobe Kabira, ekiise Embuga olwaleero ng'Obuganda bwakasoma embalirira yaabwo ey'obuwumbi 157. Badenga ensonga endala gye ziri zituyuguumya oba oli awo, naye ate olw'emmwanyi ejja n'ebikkako, era kati twakwata ekigambo kimu nti gwerima bulimi mmwanyi osirike. Bano Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yabatikudde oluwalo mu bimuli bya Bulange wane Mengo n'ategeeza nti okulaakulana tekyetaagisa bintu binene era nga bwe kiri ne mu kwezimba nga wano Katikkiro abadde annyonnyola ku mbalirira ekyasinze obunene bukyanga Obwakabaka buddawo mu mwaka gwa 1993. Ssente ezo si nnyingi nnyo ku byetaago by'Obwakabaka. Ekikulu ekiri mu ekyo kankibabuulire bassebo ne bannyabo. Okwezimba n'okulaakulana tebijja lwakuba omuntu afunye ebinene. Nedda, Buganda okukula kijja kuva ku ngeri gye tukwatamu akatono ke tulina. Omuntu anaagaggawala mu Buganda yoyo anaakozesa yiika z'ebbiri n'alimako emmwanyi n'ebitooke n'alundirako n'ente y'emu nga kintu n'ennambi ze bajja nazo nga bava mu ggulu. Wano asinzidde n'ategeeza nti Buganda yakukozesa akasente akatono kefuna okuva mu bantu ba Buganda n'engeri endala okulaba nga batuusa obuweereza obusaanidde eri abantu ba Beene wakati mu kukuza Obwakabaka buno. Okutambula ng'otandula olutalumu naye nga todda mabega. Laba okuva ku bibiri n'otuuka ku 6 laba bwe tuteekateeka okuzimba ekizimbe ky'essomero Ebbowa. Katono tukakozesa ebigasa akatono ako. Ketukuto bulungi kagenda otugaggawaza. Omu Mbuga wano asinzidde n'asaba abantu okukozesa ebintu ebitono ebibaawo mu bwerufu obunyiikivu okukola watali kussa mukono okuviira ddala wansi olwo Buganda ejja kudda ku ntikko nga nabwe kityo abantu basaanye bakozesa obuntu obutono bwe babafunye okwezimba. Akayawula ako oluvannyuma kajja kufuuka enjawulo erabibwa. Kale mbabuulidde ebintu bino tutegeere nti bwe tukozesa ebitono bye tulinawo ne tubikozesa mu buyiiya ne tubeera banyiikivu ne tubeera beerufu okuviira ddala ddala ku kyalo ku miruka ku ggombolola ku ssaza wano mu Bulange na buli wantu ate ne tukola awatali kussa mukono nga tukozesa okwagala. Leka mbabuulire tujja kudda ku ntikko. Omukolo guno Kamalabyonna wa Buganda era kwasinzidde n'asaba abazadde okukuza abaana nga basanyufu ng'agamba ebintu ebimu ebisumbuwa eggwanga kwe kuba nti ensi Uganda ejjudde abantu abataafuna kwagala kuva mu bazadde baabwe ekireeseewo ebizibu eby'enjawulo. N'abasomesa mukuuma abaana nga basanyufu oluusi bano abatu kaabya agajjulujulu tebaafuna kusanyu nga bato anti otafunye ssanyu tafuna kwagala. Bwe baba alowooza buli amwetoolodde yamulabye ennaku so nga si bwe kyali. Naye omwana bwa tulina okwagala abaana sibagambye bakola kyejo mbagambye kubaagala. Esigadde ennaku nnya okutuuka ku lunaku lwa Sande okugenda okuddukira emisinde gy'amazaalibwa ga Beene era nga wano Katikkiro wa Buganda akalaatidde abantu okugula obujoozi bugweyo ekirwadde kya mukenenya kisobole okulinnyibwa ku nfeete wakati mu nteekateeka y'Obwakabaka gy'eriko kati. Wobulenzi Bright Academy baatubadde obubaka bw'amaanyi obutukubiriza okwetangira mukenenya. Bannaye bassebo ne bannyabo omulamu y'anazza Buganda ku ntikko. Kaakati nno Ssaabasajja Kabaka atukowodde okwetangira mukenenya manyi mugenda kumwanukula nga bwe mwanukula byonna bye Ssaabasajja byatugamba oba byatutuma ne tubategeeza mugenda kumwanukula mugule obujoozi. Minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph bali ku ddembe Kawuki alaze nti essaza ly'e Bulemeezi abantu kati baavudde mu kwekubagiza era waliwo okugenda mu maaso mu byenkulaakulana. Mukama wange emabega eyo ab'e Bulemeezi batiranga okwekubagiza naye emirundi gino buli lwe njogera nabo tebakyali ku biri ebyatubanja. Bakkiriza nti bw'obanja omuntu n'atakusasula ogenda mu maaso n'okola era buli w'oyita mu Bulemeezi olaba nti waliwo obubonero obulaga nti bazuukuse. Omumyuka wa Kkangaawo owookubiri Aaron Nkonge Ddamulira yeebazizza Obwakabaka olw'embalirira eyatadde essaza lyabwe ku mwanjo mu byenjigiriza ng'eno wagenda kuzimbibwayo amatendekero ag'enjawulo. Gattako n'eddwaliro lyaffe ery'e Kalasa. Ssebo twebaza nnyo, tumwebale nnyo okusoosowaza ekintu ekyo mu Bulemeezi. Robert Ssekitoleko omubaka wa Bamunaanika yeekokkola abantu abazzeemu okubba ettaka ly'abantu mu ssaza ly'e Bulemeezi bw'atyo n'agamba nti abantu bategedde kye balina okukola okukwasizaako Buganda.
dala nga bayita mu ntekateke ne yoluwalo ne mukyale ya magombola getuva mugani gani gabadde ganafuye ne okukyusa obukulembeze n'okuteeka wamaanyi mapya ogenda ule gombola yalenga emitwale te mitwala abiri kati leta bukadde so kitegeeza wabawo genda maso Mark Jackson Kasule BBS Telefina Ageesigika.